Bobi Wine wonna wabeera ali okukyaka kubeera kw'amaanyi nnyo. Lengera munnange byengenda okubeera nga nkutuusaako esayidi eno ng'atuuka munnange ate wali ekiteezi. Muganda wange umbrella zibadde waggulu muganda wange nga ayingirawo. Ate nga maaso awo nina omukyala Barbie Kyagulanyi munnange naye abadde alina byatulaga munnange ku bizinesi ye wali munnange ate e Busaabala. Ne mwana mwenzi munnange ateekingisa naye mulina maaso awo ku freestyle bannange ya TikTok life ngambye bannange kikino. Pambita Geminati sinzira ku Geminati Yugi kansoke nkutegeeze ko nti omukulu Bobi Wine kakati nno okulookinga munnange ate mu kulonda kw'abavubuka munnange mu by'okulonda babadde bali mu kulookinga esayidi eno era nga omukulu Bobi Wine alabiddwako wali abadde munnange nga ali mu kutuuka. Umbrella za NUP bazimuwanikidde waggulu ye nga ali mu kuyita makati ngambye bannange abantu nga baagala Bobi Wine okamalako obumazi era nga omusajja ono wonna wabeera ali munnange abantu bamulaga omukwano. Sigenda kubeera nga ndwawoko kansooke nkulageko ko ku mbeera nga bwebadde mu katambi. I love Bobi Wine. I love Bobi Wine. We love Bobi Wine. We love Bobi Wine. I love Bobi Wine. We love Bobi Wine. Kakaluma nyanto kusechuwa inga pyucha chakura nitumuwe. Amazimo yo Bobi muwe. Akaluwo yo Bobi muwe. Boba ngozore ya. Bwekityo nno munnange era nga bw'olabye awo nno abadde nga ali mu kusembera wali munnange ate okutuuka era nga bw'olabye munnange ate nga webitambudde mu katambi esayidi eyo. Sigenda kubeera nga ndwawoko eyo kankugyeko era nga nja kuba nga nkuwa update yonna enaafaayo munnange ate esayidi eyo gy'ali. Sigenda kubeera nga ndwawoko ate kankutegeezeeko nti nno omukyala Barbie Kyagulanyi ali munnange esayidi eno ali bize nnyo nga bw'okiwulira ali mu kutegeka ate munnange events ze wali ku One Love Beach munnange ate e Busaabala akwasaganya kino bambi n'akwasaganya kiri nga byekwatiddemu kaawo nga ali mu kusettinga ate munnange business ye eri munnange ate bakasitoma be era nga boogezako okulaba. Ali mukulaga munnange ekifo kye nga bwe kiyimiridde munnange ate wali e Busaabala nga bwe kifaanana muganda wange vi yonna abadde munnange nga agiraga esayiti eyo. Kakati nno kankugyeko awo katugende mu maaso wali n'omuyimbi munnange ateekingisa waliwo freestyle mu katambi akabadde ka trading nga wali ku mukutu ogwa TikTok mbadde ntambula awo nno nenkagwakoko omanye ebitrading mba natuuse nabyo dda wano ku Geminati Yugi kansooke nkulagekoko kansooke nkuzanyireko kaakatambi kano olabe King Saha engeri gy'abadde atuddemu mu freestyle eya TikTok life mu mete eyo nkugambye kibadde bulala nnyo ate nga agituddemu. Tukali kunyanjula nga nkwanjulira kabaka yabe kyotera ono kabaka gwolaba abeera nakawuka kumpi ne kasenge wano ono gwolaba tanywanja katalina kyakozesa yekyanga ojja kundaba ompita mmere ndowooza ompita n'amacungani sa niweka tukali kunyanjula nga nkwanjulira kabaka yabe kyotera ono kabaka gwolaba abeera nakawuka kumpi ne kasenge wano ono gwolaba tanywanja katalina kyakozesa yekyanga ojja kundaba ompita mmere ndowooza ompita n'amacungani sa niweka bwekityo nno munnange ate bwe kitambudde esayidi eyo kakasa nti nno osubscribinga kwosa ate n'okulayikinga vidiyo ngenda kubeera nga nkomawoko ne updates endala maaso eyo katono nnyo bwenti.